Abaana be Dubai, subire mumpulira. Jemli, ntumbudde. Waliwo ekivulu, ekibadde kigenda okubeera eyo ewammwe. Echa Nalumans, Mama Birungo, Spice Diana. Olw'ebyo bye yakoze, n'avaayo okwegatta n'abanyampi. N'alya mu struggle yaffe olukwe. Abadde amutaddemu ennyo obwesige. N'aswaza pulezidenti waffe bulijjo bwe yeesibako nti muganda we. So kumbe byagenze okuvaayo nga mulundi. Tabangako na kika bulijjo yeesiba bwesibi ku Kyagulanyi. Ebintu byongedde okusobaasobana. Kubanga oluvannyuma lw'ebyo ebibadde bijja bivaayo nga bijja byeraga engeri Maama Birungo gy'alimu omukumpanya, gy'alimu omutima omubi, gy'alimu omutima ogw'ekirogo. Era nga ne WhatsApp conversations zaavuddeyo nga ziraga nti Maama Birungo bulijjo baamusindika busindisi ewa Maama Kyagulanyi Babitungo okumubega n'okuggyayo ebyama. Lukwano kwano lwabadde amukolaakolako. Era nga buli lwavaayo nga conversation ezo bazoogera ne Muhoozi. Bino byongedde okunyiiza abaana b'e Dubai. Byongedde okunyiiza abaana b'omu UAE. Byongedde okunyiiza abaana bali ku kyeyo e Buwalabu. Ne bagamba y'ono gwe tubadde tulwanirira. Y'ono gwe tubadde tukubira akadingidi. Y'ono Maama Birungo asazeo atufule wati, asazeo aswaze presidenti waffe, asazeo aswaze Maama Babi Kyagulanyi, asazeo aswaze buli kintu kyonna lwaki atuswaza. Lwaki akola bino Maama Birungo, nti kati nno naffe abadde yeewaana mbu agenda kujja eno, mbu akube ensimbi, mbu afune maali, kale tugenda kukikkiriza ngaffe. Ngaffe abaana b'e Dubai, ngaffe abaana abali mu kyombo kya Buwalabu, tetuyinza kukkiriza bintu nga bino. Era Maama Birungo asigaleyo n'ebirungo bye, naye sho esaziddwamu. Era bwe banaapika ne bagenda maaso n'okugipika n'okumutwalayo e Dubai, e Buwalabu, mbu bo bagenda kugizira era tebagenda kugyetabamu sho. Era obwedda beekubiriza mbu bannaye gamba munna agambe munne neyabadde aguze tikiti agiyuzeemu. Tewali genda mu kivulu kya Maama Birungo, tewali genda mu kivulu kya munyampi, tewali genda mu kivulu kya mukyala Muhoozi. Ne mbabuuza ate yafuuse ddi mukyala Muhoozi, mbu osaaga, mbu ate ki ekyabatabula ne shiba. Mbera Muhoozi kwegamba abaana bajjeyo emboozi, bajjeyo ebiboozi, bajjeyo buli kimu, bajjeyo bye beekwasa okulaba nga ekivulu kya Spice Diana ekibadde kigenda okubeera e Dubai kisazibwamu. Era baabitaddemu dda X nti tekiriiyo, tekigenda kubeerayo oba ayagala oba tayagala, ekyo kyasaziddwamu. Nti luno agenda kakasa people power kyeki, ku luno agenda kakasa nope amaanyi g'abantu kyeki, nti kamugezeeko akamutande agende yeeyiseeyiseeko e Buwalabu lw'anaamanya nti omulimu gwe yakoze ogw'okumanyiira okuvvoola President Kyagulanyi nga yeetwale wa Muhoozi nga tabulijjo alina President Kyagulanyi, nti ogwo kuba kulya mu nsirukwe. Kuno agenda kumanya ekibonerezo ekiweebwa omuntu alidde mu nsirukwe. Spice Diana nno ye ali mu kwekaza, agamba mbu tebimuluma tebimukwatako, mbu alina ebivulu bingi ne bookings nnyingi. N'atamanya nti bookings ezo zaabaddewo nga tannakola nsobi. Era kyangu nnyo abamu bookings okusazaamu booking ezo. Era n'addamu kufuna booking n'emu. N'akoma awo n'okubookingibwa. Abuzeeko ku Jose Chameleon, abuzeeko ku Ronald Mayinja, abuzeeko ku Edirisa Musuuza. Olaba atandise okuzannya buzannyo bwa comedy bwa TikTok, omanya nti music aganye. Kati ne Spice Diana munambuulira naye nga bba abaana b'e Dubai balangiridde ekivulu eyo no go zone area tebagenda kigendamu.